Agamba mbaga mati mkulika makulanga natiro basi ulanzi kubanga gotuzo kulava wano ate ye kubuli liyako zeshi lili ya matuta nolecho mkulika makubu zengena kuhisa mbalu nina soka baka programu kafe nika soka mbalu katumwa mnyo mga mtutambu nina mwa buja anti omugenzi nziba kubide kukusawa bili zo kumasha nga wanga mbati ya fude nabade ndi waka nefuna ka boda boda omwana yabadde ne simu ya jironze yankubide nwaba omuganda wafe mukuru wafe sewamu na yena nkubira nwaba one muganda wa fali mu kyalo na ye nasose butakiriza kubange mabega kenna ku biri dewo yabadde ngambye mbo ali ne ba injini yabatudde na ye bali mukuteeka teeka ntana Mugamba ba yingini yo tudde na bomuteeka teeka ntana yachi ya kubera wo oli fofude tukutere yo lime kulwana na bantu kunsi na gamba a atenze njagala bikolera wo ne mujjako naddamu na nkubira na ngamba anti mutowa bajeje basimi okweye mitwale itano na jintera kusimu na muga nebi nitodda mu bingamba nsimanche bitegeza wabula njagalo jo nyimbire ko Na ngamba, nina kuimbira kwa shozo bili, ikisoka zili wafe, emweli kasande ndala mubeni. Nebwe maro kuimba, nina kuimba nga ansibula. Konzi luwachi, ntize njagala buli mwaka nyimbenge chivuru chitia, chimu. Nemugamba utuwali mutawani, uja kubo kula chi, uja kubo imba. Esimu ya zimu kukubiru wangafude. Neva nkubide, nafunye kaboda na ingoba patro. Nepite chengira, nkuba yabade tonya. Nenzi kilila netutuka kumoshari Nagenzo kutuka yambuze kau Nesitegele kuteno obe kuteno Katine ngenda newangamba kukanso Katibadewa muyingiza nembaga musoke mulinde Au yalabi kamuganda wange yakozechi Umusaje wambi teyaba demovi Na musikayo ngadeo Kwekutani kukaka savantu Mpebide wafude Na ye Waisewe sawa satu Ila Mr. President ngenda kweba zanyo Mr. President na nkubida aina chali gwe yabadde ona akubira nangamba kakati goal yao president nangamba goal yao konze katika ambe kwasaganye erebe binaba biganye ngenda kola shi ne mugama ne nteka teka ya feribweti nze dewo nze muganda we wano tetuina busobozi bubeza muntu ono Kampala mbadde mpanze yo wano kafino muje wano nga mutwala kigamba president nangamba nedda kansoke nkudire muda chika satu ereda chika yazeko ya ngambie salamagezi kusawa 12 deo tumutwale kuna zona theater badensa mkubila kukumbia ya man ilane mugama anti okumule etao siganyi na yenzi sina wade chukumicha tenti binombi ogera bulichimicha deo chavanga manti mpamu ereda chika pili nazi jako Nadamu na ampereza message na ngamba kusala magezi Umurambo guvao Evi ntuenteka teka ziwende Kugende wali tenti zisa sude Na bulichamula bawano President na sanze ya chiko ziko Sima nyo ba federation Nyeze nja kugana gwemba denjo gena na ye Kubanga singana ba denjo gana sekulitale Obo wa finance Mu federation Nandi gami ntu federation Nena ba denjo gana president direct Yesu ngalo achigwe nkulachi wendyo gerako nolecho president na yanza nyo na yanza yu mkama kwa mkisa basebo nebanyabo tetugenda kuluawo nyo banna mwandu badeo sigenda kubaga mbancho obomu kubanga nange siba manyo nabana sigenda kuga manti balibana kubanga nange siko lachi dewa abadde musajja abadde muchi Kalisinza kundila kumusaji njasabi gunenga nti awadi na babili Echa weba naleta wala lulomba nyo nyore ntia Kakati Echo chigenda kubacha feri nga famire Mchikiri zeti dewa abade simu gumba Abade na abana Ila abade na abachara Nore echo Nteka teka za fezili wezi tinga famire Wetuva wanokumacha Tugenda mubende Mubende. Mubende, abatamanyi mubende, ogende mubende. Ato kwataka 10 lolodi, waluwe chalo bachita chiyuni. Ngogenda tuka ewa nabanja, eka 10 lomtawo. Kati echalo chibaita chiyuni, tuzi ikawe baita chigamba. Chigamba.
okuvawe chino gene shigamba watono nyo abana agenda na frencha siwe runakuruo kuzika kubanga letuinza kuata mwana wa musajja nga wali kubanga tata wa fewali wa demamo wa fetali wa waliwo mitiana karangalo katugenda chigamba wevale nyosewe okumpa vudamu nole chinteka teka wete wedi ntibova wanuruna kuwensha tugenda kusula nga tukungubaga ate mucharo nteka teka zo kuzika zigenda kuba okusande kusawa manana encha tugenda kusula yonga tukungubaga kubata ata jari mucharo ne mama taliyo ye mukama ya mwita dera deo ya gembo agende sinka na mama so chechigenda kuba onenga sinataka zindalo kano Mr. President mbadde munteka teka zonna ninga kwesa magezi ga kuyimba mbadde sina cash mande mbadde ngamba bach ngamurumba ne muganze Abdul Nyugunya tomanyi olina agamba omusiku manyi na agamba nkumanyi ne muga kati mbadde njaga okole bwoti nenze nginda bikolako abasinga banesize sijaga nti wali yanjiye binebyo kudwaliro byonna twekwanya kwanyiza ne mukuru wange sewamu ne tubikolako naye wachaliwo obuzibu kati obwo kutuuka je tulaga kubanga simani ate muntu wenzira mu kumunnyonnyola nnyo ndi kakati omanye ade tusetulemu kabunga ne ngonga mbokusetuka nnyo naye kyemmanyi bantu balungi kakati badde nsaba obuli ayogera mikwano gya ddeewo ddo abadde nokyali waffe abamu ddeewo nga yadda mu bintu ebyo naye nga amanyi otokyayamanyina okukubira naga akati ndabaako olabe ku bajjajja n'akookyayo sibbanga okimanyi era togamba mutojja kuleeta otyo kakati jona n'ekyala kyengendo sembyo bannange muleke kubeera mikwano gyaffe nga mutukwenya kwenya nze ntuuse ku ddeewo nga ndiyomu nga bwe ntunula bwe nti emabega sirabawo muntu okumala essaawa bbiri naye ng'abantu baategedde abalala bye bankubidde mulimu n'ababadde bansinga okubeera n'eddeewo mulimu n'ababadde basula ewa ddeewo mulimu n'ababadde eddeewo baaliisa abwedda bambuuza kiri kiti eyo abalambaliisizza n'amazi kubanga omuntu okimanyi obadde obeera neddeewo ddeewo yafudde ye mukwano gwo n'engoyo yambalazize ng'ombuuza Abudu kiri kityawo kati muli kuki nga lwaki sikusinisa binnyo era abalala balabika bankyaye naye nze ntambulya mu kusayibwa ate sitya kyentegeeza nti tubeere ba mukwano ddala bw'obanga ogamba oli mukwano gwange beera mukwano gwange tonnimba beerawo kale subeerawo obeerewo omu osegede waliwo ababadde bave wala sijja bale nyanga akuwa ensonga zinaga nasuze kalangala nkitufu okiraba naye nga oli ali mu buliri bwakubulya n'enkuba bwetonnya naye ng'akulaga mbu tagenda kujja kale ekintu ekyo kinnumye ennyo nze ddeewo yaŋŋaana omukaabira nyinza okuba sikaabirwa ddeewo naye nga nkaabidde bantu mikwano gye ŋŋenda kwebaza mwenna oba bakamuta oba bawuma oba ba federation oba ba komawo mwebale nnyo mwebalire ddala kuba ffenna tuli muntu atya ebiina bino ebitwawula twawula tulidde ano muganda wange mukunja nga awanda lwakuba agenze n'atukoga ababbya oluyimba lwe baluyitani paka kuwulira bubi kakati n'oli omuwala yagamba katumye bbiya paka kuwulira bubi naye akomplaining kubanga kutwakijja ffenna kakati ekyo sijja kitwala wala kankikomya naye tulina kwagalana oba oli yakoze ensobi muyimbi munno kati kyo mwana sina nabyakwogera naye kyeŋŋamba pulogulamu bwetyo bwetambula tugenda kubaamu ne kabbandi wano omuntu yenna asobola okukubamu oba asobola okuyimbamu Mr. President wamala okwogera tugendagenda twogerayo aboogezi nga bana so my president akazindalo kano njagala kakwasa ggwe nga tewali muntu mulala yenna mwebale nnyo mwebale agenda okwogera kati